ne leero yenze wuuyo era nga nkomyewo okwongerereza ku we twali twakoma omulundi oguwedde. Era mu butongole twolekedde okutandika akatabo kaffe akasooka mu bulambalamba. Wabula sigenda kukoba kubajjukiza kwesiba misipi munywere tusenvule nga mpaawo kiziyiza. Mpozi n'ekirala ekyokubajjukiza okufuna abaana abafuukira ekikubagizo ngenda kukyogera nga lumoonyere nga mulere gwa Ssuuna. Nemu okubeera omu ku abo be mugenda okwekwasa wakati mu katabo kano. Ebyo ndowooza mbimaze era bwe tutyo twolekedde. Katwolekere entandikwa y'akatabo oba olugero oluyitibwa Nkeesalukya n'essuula esooka n'esogga okubonaabona gye nasomako ko oba gye nabasunirako omulundi oguwedde. Tutandise. N'esogga okubonaabona. Katonda yatonda ensi era n'agituwa ng'abantu tugibeeremu. Mu yo yassaamu n'ebitonde ebirala ebitali bantu, omwo nga mwe muli ebyewalula, ebibuuka, eby'omu mazzi n'ebirala. Wabula waliwo n'ebyo ebibuzaabuza mu nkula yaabyo mu bufunze nga tebitegeerekeka bulungi, anti nga leero kisobola okulabika ng'omusota, enkya ng'omuntu, ate luli ng'ensolo. Ebintu eby'ekikula bye kiti ndowooza be tuyita emisambwa. Wabula waliwo n'abantu abalina amaanyi agasukkulumye ku g'obuntu naye nga bageeyambisa okutulugunya abo abatagayina. Na bano ndowooza tubayita abasezi oba abalogo. Nazaalibwa ku kyalo ekiyitibwa Nkeesalukya era eno gye nabeerera okumalira ddala ebbanga mpaka bwe natuuka okusalawo nveeyo nsenge ekyengerere anti ng'embeera yakuli esusse obw'omulamuzi. Ekyalo kino Nkeesalukya kyali kyesiimisa era nga bw'okitunuulira matiri bonna gennyini olw'ebintu ebisufu ebyakiriko. Nze we najjira ku nsi ekyalo kino Nkeesalukya tekyaliko nnyo bantu era amayumba gaakwo nga geesuulidde ddala amabanga. Era bwe kityo kyabanga kizibu okusinziira ewammwe n'okoowoola abali ku muliraano ne bawulira anti ng'olugendo lunene okuzaama. Amayumba gaakwo gaali tegeesiimisa olw'embeera embi gye gaalimu. Agasinga ng'ogalaba gakutte mu mbinabina era nga gazizikiddwa buzizi kwa nkondo. Enkuba oluusi bwe yatonnyanga abali mu nju nga batoba kwenkana beesanze ku ŋŋendo. Wabula yadde eby'ensula byali si biruŋŋamu naye ate ebintu ebirala ebitali bimu byo byali birungi. Okugeza ettaka bwe lyatuukanga ku ky'okubaza emmere wamma nga kisukka. Ku kyalo kino kwaliko ebibira ebya buli ngeri omuli ebyo ebyemeza byokka era nga mu byo mujjudde kalonda w'emiti egy'enjawulo emiwanvu ate nga minene ogatta n'egyo egy'ekigero. Mwalingamu n'obutittiriri obutonotono ekyaleeta ebibira bino okubeera ebiziyivu ennyo. Kale bwe walinga oyagala okwerolera ng'okyala kuli. Ekitundu kyaffe kyali kya bugulumugulumu era nga kizibu kusanga museetwe nga gutuulidde ekitundu ekiwera. Bwe natuuka ku nsi mu maka ga kitange omwami Ssekitto n'omukyala Namulondo nasangamu bakulu bange basatu okwali Kibirige era nga ye yali omwana wa kitaffe omukulu wadde maama mukyala Namulondo si ye yali amuzaalira ddala. Okwo ssaako Nalukenge eyali adda ku Kibirige ne Kaalule nze gwe nali nzirako. Nga mpezezza emyaka 5 natandika okwetaba butereevu mu mirimu egitali gimu omwo nga mwe muli okukima amazzi, okutyaba enku, okulunda embuzi n'emirala. Wabula emirimu ng'ogw'amazzi tegwali mwangu era ekyasinga okumpa obuzibu kyali nti ku luzzi amazzi gye gaavanga oluusi twasangangako emitwe gy'emisota nga giseeyeeya era ng'omuti tosena. Wabula ate abaali bakulidde ku kyalo kino okugeza bakulu bange bo ate tebaabityanga. Nze omulundi gwe nasooka okulaba emitwe gino ku luzzi nasaanukula omulanga ogwabulako akatono okuzuukusa n'abafu naye nagenda okuyaba Bannalukenge mu ddoboozi eryetowaze ng'agamba nti bakulu tusaba ku mazzi era nagenda okuddamu okutunula ku luzzi ng'emitwe tekukyali. Kino nakyewuunya nnyo anti nali sikisuubira. Ku luzzi kuno kwaliko emizizo n'amateeka amayitirivu agaali galina okugobererwa singa walinga oyagala okusenako amazzi era oddeyo mirembe.
okugeza okusitama ku nkoma ng'osena amazzi gwali musango gwennyini era nga bw'okikola ow'embuya tomwebalama ate nga n'abakuwewenyula mpaawo gw'olaba. Abakyala abazito nabo baali tebakkirizibwa kusena kuno okussaako n'okusenesa entamu eriko enziro. Ng'oggyeko amateeka ago waliwo n'amalala mangi agaali gafuga oluzzi luno Kamiraŋŋoma kwe twasenanga. Mutuufu oluzzi luno lwali lwewuunyisa nnyo anti nga tulabako nsulo nti oba eno ereeta amazzi oba eri, wabula yadde gwali bwe gutyo ddo terwakaliranga weewaawo mangi gaakulukutanga okuluvaamu. Kino kyanteeka mu mbeera y'okwewuunya emyaka gyonna wabula nga sirekayo kulukimako kuba lwe lwali lusinga okubeera okumpi endala nga ziri wala. Bwe nagenda nkula ebyokukya nabivaako ne ntuuka nga nsobola n'okugenda ku luzzi obw'omu ekyali ekizibu mu ntandikwa. Nakimayo obw'omu emirundi egiwera era ne ntuuka nga buli kyendaba nkitwala kya bulijjo. Wabula lumu ssaawa nga zisemberereza amalya g'ekyemisana, maama eyali abaganye n'ogw'okufumba kyamubuukako bwe yawulira emmere ng'esiriira, ekintu kye yali amaze emyaka nga takola. Mukazi wattu yapapa afune amazzi asobole okwongera mu mmere yali ekumye ebbabe, naye ebyembi yagenda okunyenya mu nsumbi zonna nga mulya mpiki. Engeri oluzzi gye lutaatuli wala, maama yatulagira tudduke zambwa tuleeteyo amazzi asobole okwongera mu ntamu, anti wadde yali esiridde naye yali tennajja. Nga bw'omanyi abato, olw'okuba nali njagala okwanguwa ku luzzi nsooke bannange nga ndowooza nti mmange yali wa kumpaana, olwali okunyweza akasumbi kange mu ngalo ewaka navaawo nabisiira. Era ku misinde gye nasiikuula ndowooza mba kugwa mu ttaka bandinsimyeyo obusimi. Nga mbulayo akabanga katono ntuukire ddala we twasenanga amazzi, enkata gye nali ntutte okwetikkisa yanva mu ngalo n'egwa. Nakutama mangu ngirondewo nyanguwe ng'ende ensene nga bannange tebannansanga. Wabula mba nsitula omutwe gwe nali nkutamizza, amaaso gaggukira ku muntu eyali ku luzzi ng'ali mu kweweweeza bw'ayiwa amazzi mu mutwe. Nasooka ne nnyimirira neetegereza omuntu eyali tatya kunaabira koolye mu luzzi olwali lwagaanibwa, wabula engeri gye yali ankubye omugongo saasobola kumulaba mu maaso era namulaba mu mugongo yokka, wabula ekyewuunyisa nga waggulu tayambadde. Nalwawo nga mwetegereza nga njagala nsooke mutegeere, era ebimu ku bye nasobola okulaba zaali nviiri empanvu okuyitiriza ate nga nzirugavu nnyo. Kino kyannyamba okumanya nti gwe nali ntunuulira yali mukazi, wabula nesikakasa ddala yali ani, kuba ndowooza abantu bonna abeeyambisanga oluzzi luno abasinga kyenkana nali mbamanyi, naye nga mpaawo alina nviiri za kikula bwe kityo. Kino nakyo kyandowoozesa nti oba oliawo yali muyise, kuba omuntu waakuli yali tasobola kukola kivve bwe kityo. Nga nsazeewo nserengeta ensena agaali gandeese, ne Kalole mukulu wange we yatuukira, wabula yajja asooba. Naye yali anaatera okuntuukako ne mmutebuka, bwe ntyo ne nkyuka. Mu kusaalirwa ayogera n'eddoboozi eddene nti, omponye, mbadde ngenda okukukanga. Eddoboozi lye eyali ku gw'okweweeza yaliwulira era n'alyekanga. Yakyusa omutwe mu bwangu, enviiri ne zeewujja ne zimubikka amaaso. Omutwe yagukyusa eno bw'ayimuka, wabula ekyanzija enviiri ku mutwe nga mu kifuba ayinamu amabeere 6. Nga n'enviiri tezinnamuva mu maaso, yayogera mu ddoboozi eppawaavu eryawaawaza ebibira ebyali okumpi n'emitala nga ligamba nti, ani abalagidde okujja emugambudde bwaffe? Mu nsasi gye twalimu ensumbi twatabuti, embiro ne zitweyimirira. Ekituufu okuva ku luzzi okutuuka ewaka tewaali wala wadde, era ng'osobola okusinziira ewaka n'okoowola ali ku luzzi n'awulira. Wabula olugendo olumpi bwe lutyo nze ne munnange twaluddukira kyenkana kitundu kya ssaawa. Kino tekyali nti oba twaddukanga tuyimirira nedda, wabula ekyatuliisa obwenkanidde awo naffe kyatulema. Nga tuli mu kuyiriba, nalowooza nti mwannyinaze twali baakumusanga ng'akka tumulabule, wabula tetwamukubako kimunye.
bwe twatuuka ewaka bye twalaba byatulema okunyumya kuba nze nagezaako okubaako kye njogera naye omumwa ne gunneegaana. Nnyaffe yakanya kutubuuza wa gye twali tulese ensumbi ze nga ffembi amatama ntengo. Nga wayisa akabanga nadda engulu era kye nasookerako kwali kubuuza maama wa Nalukenge gye yali. Ne maama yanziramu mu kibuuzo nti temumulabye nga mukomawo. Era bwe yambuuza kino ne mmanya nga byali bitabuse. Mange yaddamu n'atubuuza ogutuleese nga tupapa era munnange n'amunyumiza bwe gubadde wabula ng'aweevuuma buweevuumi. Mukazi wattu yatya kuba ye twali tulabidde ekyeneena ate ye muwala we gye yali aserengese. Ewatali kulwa maama yatandika okumukoowoola wabula ng'ebibira bye bimuyeeya. Yanyiikira okumuyita naye nga mpaawo okumuwuuna. Twasalawo tuserengete tulabe ekituufu ekyali kituuseewo naye twakkako katono ensisi n'etubuutikira anti ng'amaloboozi agava emmanga gatiisa. Ebyali byogerwa byali tebiwulirwa bulungi kuba amaloboozi gajjanga gawaawaala nga kizibu kumanya kye gaali gagamba. Nga tukyakonkomalidde embusobevu ate ne ziwamattula nnamukikwa w'enkuba ataamanywa buvo kuba omusana nagwo gwali gwememula. Era wadde enkuba ennyingi bw'etyo yatonnya naye era omusana gwasigala gwaka. Obudde bwawungeera efudemba era mpaawo yagenda mu maaso na kunoonya mwannyinaze. Era bw'etyo ne twasigala ewaka nga ffenna tusaba kimu Nalukenge akomewo nga mulamu. Wabula twatuuka kweggalira nga ku ffenna mpaawo ateebereza kiwoomu ekiyinza okuba nga kyali kituuse ku munnaffe. Eyo mu Matumbi olw'okuba ffenna otulo twali twatubuze twagenda okuwulira ng'omuntu akonkona ku luggi lw'emmanju. Olw'okuba twali tukimanyi nga Nalukenge ye yali wabweru twamanyirawo nga ye yali akomyewo era nze napapa ngende mmuggulire wabula maama n'ankomya. Yandagira okusooka okukkakkana tumale okukakasa nga ddala yali ye. Nayagala mbeeko ne kyembuuza maama wabula nga kyali kiraga butali bumativu ne kye yali ayogedde wabula mba njasamya omumwa eyali wabweru n'addamu n'akonkona buto. Ekyatwewuunyisa ennyo nti mu kaseera katono eyali ku luggi lw'emmanju yali yatuuse dda ku lw'emiryango. Nalwo yalukonkona mu lutemya lwa liiso ng'akomyewo ku lw'emmanju. Wuuyo ku madirisa n'ekyavaamu kuwulira nziju zonna nga zikonkona mu kaseera ke kamu. Maama yatukomako obutavaamu wadde ekigambo kuba ye yali amaze okukitegeera ng'ebyali bikonkona tebaali bantu. Twasula tujugumira budde kukya era nze ekiro kino kyampanvuyira okusinga ebindi bye nali ndabye. Obudde bwe bwakya twafuluma mu nju ffenna wabula nga n'ewabweru tutyayo ku lw'ebyo bye twali tuwulidde ekiro. Ekyakuba maama encukwe olwali okuggula oluggi amaaso gaggukira ku mulambo gwa muwala we ogwali gugaŋŋaname wakati mu kitaba ky'omusaayi nga n'amabeere gaasaliddwako. Ng'akaaba maama yasembera ewaali omulambo gwa muwala we naye yali anaatera okutuukira ddala we gwali akamyanso ne kagukuba ne gubula. Ku ffenna tewali yamanya gy'atwaliddwa era twasigala mu miranga biwoobe okwaziirana okussaako okusoberwa era okuva ku olwo munnaffe n'atubula ku maaso obutaliddira kumulaba nate. Nalukenge yali munnange gwe njagala okuzaama we yanjabulira yekka ekiro gwe nalootanga. Oluusi namulabanga ng'ebijjankune n'ebitategeerekeka bimusika bimuzzeena we bimuzze eri. Bwe nalootanga bino olusaddangamu kwebaka anti nga buli lwe nzibiriza amaaso g'omubiri ate nga g'omwoyo gaddamu gabiraba. Nasooka ne nnema okubaako n'omu ku b'omuka gwe mmanyisa ku kino ku nsonga eno kuba nali simanyi bwe nnyinza kubitandika. Wabula lumu ekiro naloota nga ndaba mwannyinaze ali wakati mu gasajja gannaggwano agali gabagalidde ebitala ebyoja okuyitiriza. Mu go mwavaamu kimu ne kisembera okumpi ne we yali
mukazi wattu yali asibiddwa emikono emabega era ng'akutamiziddwa ku kiti. Essajja lino bwe lyamutuukako ne ligalula ekitala ndowooza limutemeko omutwe, wabula kyali kinaatera okutuuka ku nsingo n'empawa muka nga ndeekaanira waggulu nti, nnyabo Nalukenge bamusse. Abamu ku baali mu nju bampulira era mangu maama n'ajja we nasulanga. Yampooyawooya nga bwambuuza ogubadde. Nasalawo munyumize era bambi n'ayongera okuŋŋumya, wabula ekyammalangamu nga naye ali mu maziga. Enkeera yantwala ku muganga baŋŋange obutaddira kuloota bintu bya kikula bwe kityo, era Mukama n'ayamba nenziramu okufuna ku tulo. Banaye, essuula yaffe esooka bwekyo bwerabise. Tebadde mpanvu nnyo naye nkimanyi abamu ebawanvuyidde. Abamu ebawanvuyidde nga mugamba nti oba eggwa ddi. Naye bwekyo bwerabise, tugimaliriza essuula esooka n'esoga okubonaabona mu katabo kaffe Nkeesa Lucha. Mubeere bulungi mpaka omulundi omulala bwe tunaakomawo n'essuula yaffe ey'okubiri. Tuzuukuse Ddambo. Essuula ey'okubiri gye tuddako mugirindirire.